omusajja ono tugenda kumuleka eno ate nga yewaabo. Mazima kuba kuguma nnyo ku bigambo bya Njuki ono okubeera nga olwaleero tulaba kisiikirize. Nakayanako naye ayagala okunyingiza mu lukiiko lw'abazzukulu ba Buganda. Ne mugamba mmwe mulipootinga wa ng'abazzukulu ba Buganda. Naŋŋamba gwe tomanyi bye twogera. Ne mugamba bimbuulire mbitegeere. Mulipootinga wa Kabaka wa Bataka. Ansa teyaginziramu. Naye na guno gwako abadde ateekateeka ginziramu. Taginzize. Ku lunaku olw'Essande, ennaku z'omwezi oba zibadde 12 olw'Essande, amazima gali nti yalemererwa okudda eka ewuwe nga mulwadde, naye nga avudde mu ddwaliro era amavulire ne gantuukako omuwandiisi wange n'aŋŋamba omukulu alemereddwa okudda eka. Ne mugamba tukole tutya, mufune emmotoka awo bamutwale eka. Naga bw'anadda eka akisazeewo naga akaasule wano, naye ng'agenda kusula ku ofiisi ng'amaanyi awulira gakola ki amukendeedde. Ku makya twakeera Nawankya ku Sande ne tumutwala mu ddwaliro. Baba bagenda mu ddwaliro ne bafunamukko okutaataagana, n'enzaamu n'enkubira yali amutwala. Mutuuse mu ddwaliro aga nti yabadde asazeewo tumutwaleka. Kyenva mumugamba mumugambe bw'abanga tagenze mu ddwaliro wano takomawo. Kyekigambo nakyogera. Bwe yawulira baali bantadde ku lawudi, kyava abagamba oyo kayogedde tugende. Bagenda mu ddwaliro ku Sande, musawo yali waffe n'eddwaliro nga lyaffe. Era omusawo n'amuwera okambinga n'amujjanjaba n'atuzzaamu amaanyi. N'abeera olw'Essande olwo, olw'Emmande, olw'Okubiri. Ku Lwokusatu n'atutegeeza nti tusiibuddwa, era omukulu abadde wano abadde amulondoola nnyo nga ffenna gwe twateekawo yatubuulira ebiriyo. Ku Lwokusatu batuteekateeka okugenda okumusisinkana mu ddwaliro nga n'omusawo twogera naye ku ssimu n'aga nti abatusiibudde. Era bwe bamusiibula teyaddaka, yagenda bugenzi wa mwannyina Emityana. Ku Lwokuna saawa ng'emu kitundu n'ankubira n'aŋŋamba nti famire yasazeewo kange neezijanjabweko ewa sisita wange, mbeereko naye ali mu tawuni Emityana. Era nja kuba bulungi, era wano wenjogera twasuze wano kwanza amawulire twagawulidde era yatukoze bulungi, yeebale. Ne mugaa sisita wali nsobola okwogerako naye kyavaka taliiwo, alina ebimusumbyemu, naye nja kuba bulungi. Wabula gamba mukama wange enteekateeka nga bwe yasaliddwawo sisobodde kwogera naye. Yabadde ategeeza mukama wange omutaka wa Lusi, kubanga Olusimbi abadde mukwano gwe nnyo. Olw'okuba abataka abo tebaziika yandibaddewo, naye abadde mukwano gwe nnyo nga yekka bw'awulira, era bw'amugamba ekigambo taddamu. Olwo Olwokuna ne luyita. Olwokutaano ne munoonyako akawungeezi ekiro n'atakwata. Olwokutaano naddamu n'ankubira n'amubuuza embeera eri etya. Naga ndi bulungi, nfunye ne ku maanyi, naye mpulira empewo mu lubuto. Onzo nti ye musawo eddagala lyakuwadde tindimirira mu biseera nga bwe yagambye. Era naye yatusuubiza okujja otukyekingako. Onze kale ku Lwomukaaga essimu teyasiiba. Ku Lwomukaaga n'ankubira netuddamu twogera ebintu bimu, naye ebigambo bibiri aŋŋamba mukama wange ali atya, wamubuulidde nga kyokka kyannumiriza. Koze namubuulidde tena mutawaana. Era ku Sande ateekateeka okujja n'abataka 4
twakyali ekimaze okwogerwa bajje bakulabeko eyo gyoli Emityana. Nangamba bajja ku Sande nti ye nangamba ye mbuulira mangu neneteekateekako nze simu ogijjako naye girekeeko tugikuba baagala okwogerako naawe nti angijjako lwa nsonga obubaka bwange bonna nja buyisa mu ggwe ensonga lwaki njijjako kufe kale ku Sande simu teyabaddeko abakulu ne banga twagalaga ne mbaga ndiye gye tulaga essimu nga teriika ate tulina emu yokka oba kiki ne tulinda naye kale tukole enteekateeka ne bandagira kola enteekateeka tulabe ng'omufuna twagala genda mulaba Omutaka Kyeyune Mutaka wa Lusimbi Kasujja ne Katikkiro oyo yabadde kwali ow'Enseenene ne Mutaka Muteesasi. Amazima genyi ku Sande essimu yonna teyasiba ku Mande ne tunoonya omusajja ku Mande amazima omusajja yatubuza ate nze nengana nengulwa ekirwadde ekyamaanga neneewuunya nannyo ekirwadde nekingwamu mu ddakiika okuva ku ssaawa emu paka ssaawa 8 ez'akawungeezi nga sinzayenze mpulira siri bulungi kumbe kyero nakitegedde bamaze kumbika ziba budde ne buziba tuli awo twemumuunya bakolagana betukola nabo bonna ku ofiisi ffenna nga ffenna tumunoonya simu tegaliiko Gwokubiri zaade ziwera essaawa emu n'ekitundu amawulire ne gantuukako eyo nabadde ne batugamba nti mubirwafu napaakinze ebbali ekirisumala okuyitawo gampuliranga ffe naye nenzijukira nti ate Mukama naye atwala balungi nkakasa naawe olina omubi gw'omanyi Katonda gwaganya okutwala asokere naye abalungi bakola ki munnange nno gwoddako gwokola ki teweeyisiza bubi ku bantu eno ensi tugirinamu kaseera buki abakulu bali ebigambo byabwe tuliyimirirako nnyo era twewuunya omuntu eyisiza obubi ku bantu bino bye tujja tulaba nga tuziika bannaffe tukola ki tukungubaga kituwa kyakuyiga kiki kye tugenda okudda kuweeyisa otya abantu balitindize lugendo n'okuleka ebintu byabwe n'ebiki ebikoleddwa ku lwamubiri ebigambo ebinogedde esinza kubiddamu ebbanga lye tubadde nga lyeddene naye amazima mubiru makoddomi wange kubanga nze ate mpasa baki bammamba era nga buli dakiika eko kazintwalako nemuba nojja kuwaza gwemuko biki gwebitu nga bwe tubitusaaba naye bwe tubanga kati bamuzinga wali inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mukama Katonda gye twava ate gye tulina okukola ki okudda. Mukama Katonda musasi amuwa ekitangaala ekyolubeerera. Amiina. Nakebera njuki naye lipooti ng'egamba nti omutima gwali gukuba emirundi 12 buli ddakiika mu kifo ky'okukuba ensanvu mu emirundi ebiri omuntu omulamu gy'alina okukola ki n'akebera ensiko ng'etandise okuzimba n'akebera amawugwe nga gatandise okuzimba n'olubuto nga lutandise okuzimba n'omutima gutandise okukola ki okuzimba n'atutegeeza nti kamuwe eddagala okuva ku lwokubiri lwe yagenda paka lwakuna agera n'amukeberako oluvannyuma amuwe eddagala lya mwezi mulamba era bwekito bwe kyali juki ne bamuwa eddagala naye olunaku lwe bamuwera wayita ennaku 2 juki n'anafuwa era ku olwo yasula ku ofiisi nga Katikkiro bwe yabategeezezza. Katikkiro omanyi njuki ebintu ebibadde bya mpola ate nga bya nkiso era kyokudowulira nga Katikkiro yagambye nti njuki bwe nkusanga nga togenze mu ddwaliro todda. Njuki yakkiriza n'agenda mu ddwaliro omutaka gye yali amusindise emutundwe era njuki yabeerayo ennaku 2 ne bamusiibula nagyerayo ne mulambulako namusiibula bwatumanyaffe n'amutwala Essingo Mityana. Naye ku lunaku lw'eggulu ku makya kaweesanuza agenzi yatukubira n'alugamba nti njuki akoze eki nze sigwangamu maanyi nga bwe naweddemu ku njuki nze kitange nze ndi mulekwa
nesityangako bwe bambikira kitange nakuba naye enjuki esimu yavudde mu ngalo n'egwa. N'olwekyo ekyassa enjuki Katikkiro oli yakyogedde era mulabe obutambi bwa njuki mujja kutegeera ekyassa ki njuki. Kubanga teri muntu asobola kubeera nga mu luzungu tebayita multiple organ failure. Omulundi guki gumu, tanywa sigala, tanywa mwenge, tanywa shisha, talina kyakozesa kya bulabe. N'olwekyo ekyassa enjuki kiyinza okuba kyavudde mu kwogera mazima. Njuki maama tumubuuziza bwe tuzze wano tumutumidde n'atugamba njuki yazaalibwa 1968 mu mwezi gwa January. Yakoze ekipande ekyo etwakebedde ku Facebook page ye naye tujja kutereeza. Gy'emyaka 57 njuki gyafiiriddeko. N'olwekyo basibole bannyabo mwebale kujja kwerekera njuki. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Twagala kusaasira ennyo maama tukusaasidde nnyo. Baakawesa ngambye nti njuki ffe twali tukulaba mu kibuga naye nga njuki wajje wa maama atuula ku ttaka. Oyo enjuki bwe twogera kagalamidde wano ddi olwaleero. N'olwekyo sabo father ebyo bitondole bikwata ku njuki. Njuki yazaala abaana mwabalabye. Njuki yagenda ku ssomero n'asoma era abadde musomi wa butabo nnyo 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 nnyo. Njuki kyensinga omujjukirako nga bw'akulya amawulire ge akuyambuyambye okukwazika muba tonnamalako bagagambe tayagala kufiirwa biwandiike mumaki amawulire. Tabufaata tweyanziza gutya bwe tugenda kubasasula naye mwebale nnyo mwebalire ddala awamu ne betusuubira abalala bano be bazzukulu era be baganda bange. Bebaza Mukama olw'obulamu bwawadde muzeeyi era nsaba Mukama obulamu bwawadde muzeeyi n'eŋŋanda n'emikwano gy'amuwadde naffe atusaggulire embeera esobole okututambulira obulungi n'okusingawo osanga ku muzeeyi nga bwawadde. Nyongera okwebaza mwenna abakyajja abaweereza obubaka obw'okukubagiza abatusaasiddeko mu mbeera embi abatudduukiridde mu kaseera ak'okunyigirizibwa kwonna ku lw'enju eno. Bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Mukama Katonda muzeeyi nsaba amuwummuze mirembe era nga naffe bw'atugumya awamu ne famire yonna. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Nsimbi kitaawo mu birunjuki abadde ayagala nnyo Buganda ate takomye kugyagala ng'abalala wabula agiweerezza Buganda. Eno bendera ekiikirira eggwanga Buganda. Si kya teeka si kya buwaze nti naawe okolenga kitaawo wabula kinaava gy'oli oba onokkiriza okuyimirira mu bigere bya kitaawo naawe oweereza eggwanga lyo mu ngeri ez'enjawulo. Tukusaba oweereza eggwanga Buganda. Bendera eno tugenda kugikuba ng'abayindi bwe bookya abantu baabwe ne babateeka mu kakebe ne babalabirako awo nti oyo ye mwana wange oba ye kitange oba ye mmange. Lino kalibeere evvuulyo. Buli lw'olinotunulangako ojjukire nti olina obuvunaanyizibwa obunene okuweereza eggwanga ly'e Buganda. Ekitaawo ajja kuba musanyufu nnyo. Ssaabasajja Kabaka awangaale.